Tayikondo muzanyo gwaba Korea oguyamba kwa bukodyo obukuma omubiri nga mulamu bulungi no kuyamba mbyo kwerinda by'omuntu. Tayikondo alimu ebika bisatu okuli kyorugi kino kyonga tekimanyiddwa nnyo naddala mu mawanga g'abaddugavu. Ekika kya pumusi ky'ekyokubiri enongo okusinga ebeera ya kugolola magulu awamu n'emikono waze wabeerawo empaka za pumusi mu Uganda awamu ne Korea. Ekika ky'okusatu ye Cuba nga kino kyetaagisa omuntu okuyiga okubuuka afuna obukodyo obulumba omulabe wadde amusinga obuwanvu so nga n'omubiri gutekeddwa okubeera omugumu ate nga gulina ebinywa ebizimbiddwa obulungi. And international tournaments sponsored by the World Taekwondo Federation. Korea is a birthplace of Taekwondo, and now it became a worldwide sport. Taekwondo is good for your health and mind and heart as well. Ekyambalo kya Tayikondo ekitongole ye langi enjeru n'omusipi omuddugavu mu kiwato wabula olumu langi endala zambalwa naddala batendesi oba olw'ensonga endala yonna. Ettendekero lya Tayikondo ekkulu e Korea erya Kuki 1 lize likula okutuuka ku mutendera gwa yunivasite okusomesa Tayikondo ku mutendera gw'ensi yonna mu 2018. Ekibinja okuva mu ttendekero lya Kuki 1 kyakyalako mu Uganda era kyayanirizibwa nnyo olw'okusembeza omuzannyo guno. Nyaseyo, Sungshensawo입니다. Kuki 1 kyatandikibwawo mu mwaka gwa 1972 ng'ekitebe kya Tayikondo. Ekitebe kino kyeyambisibwa mu kutendeka n'okunoonyereza ku Tayikondo ssaako okutumbula omuzannyo guno mu nsi yonna.